Yenze musajja okasirye cool Naaji okuva mu bendo bendo lye kyaddondo Mengo kwe today Okukumira Buganda ku ntikko Omwebale tujaguze kitiibwa kya nnyinimu Omwebale Okukuma obuwangwa n'ennono Omwebale tujaguze kitiibwa kya nnyinimu Omwebale Okulwanyisa abatubbira ettaka Omwebale tujaguze kitiibwa kya nnyinimu Omwebale Okuyanga ku mikolo gya Kabaka Omwebale tujaguze kitiibwa kya nnyinimu Omwebale Omwebale baba Omwebale tujaguze kitiibwa kya nnyinimu Omwebale Mwambadde mugumidde Abalangira n'abambejja mukiike embuga Tubugirize Kabaka Waffe Yono yenyini Bwe tubadde twesunga Yenyini alamula Obuganda Essanyu mpira lya mwoki wa gonja Temulabyeko mulungi mwana wa Mutesa Si mutu wa kutabala ntalo ekyo mukimanyi Ayagala nnyo wa Sseruganda Tasosola mawanga Ssabataka gwe ngamba Fena mu Buganda tugatta n'atulungamya Nsaba Katonda muwangaze n'abaliddewo bamusiima ebirungi byatukolidde Saba Baganda n'Obuganda tuteke mu nkola emirimu gya Kabaka Omwebale tujaguze ekitiibwa kya nnyinimu Omwebale Okukuma obuwangwa n'ennono Omwebale tujaguze ekitiibwa kya nnyinimu Omwebale Okulwanyisa abatubbira ettaka Omwebale tujaguze ekitiibwa kya nnyinimu Omwebale Okuyanga ku mikolo gya Kabaka Omwebale tujaguze ekitiibwa kya nnyinimu Omwebale Omwebale baba Omwebale tujaguze ekitiibwa kya nnyinimu Omwebale Guno omulembe gw'abavubuka Enviri enzirugavu ze zikolerera enjeru Katikkira atukubiriza okola obutayosa Kola ng'omuddo olye ng'omwami Mu Buganda kimanyikiddwa okuva edda n'edda Okukola ewaffe kya nnono Waliwo abageresa ku ngeri gye twagala mu baffe Naye kyokyo kituli musaayi Mumundabira nnyo nga mumulabyeko mu lubiri emmengo Waakiri mu bakajjamba eri mukwano gw'abangi Bwalamula alamuza kisa Mwekanya mu buli nsonga Sinzira ku lutikka emmenga Atudde ku Nnamulondo Ssebufu bwange makulu nnyondo Mukwano gw'abangi Omwebale tujaguze ekitiibwa kya nnyinimu Omwebale Okukuma obuwangwa n'ennono Omwebale tujaguze ekitiibwa kya nnyinimu Omwebale Okulwanyisa abatubbira ettaka Omwebale tujaguze ekitiibwa kya nnyinimu Omwebale Okuyanga ku mikolo gya Kabaka Omwebale tujaguze ekitiibwa kya nnyinimu Omwebale Omwebale baba Omwebale tujaguze ekitiibwa kya nnyinimu Omwebale Atwagaliza bwagaliza Kabaka Waffe Muguno omulembe omutebi ssebufu bwange Okulima n'okulunda n'atukubiriza atwagaliza Atwagaliza bwagaliza Kabaka Waffe Muguno omulembe omutebi makulu nnyondo Ebibiina by'ensimbi byatukoledde atwagaliza Atwagaliza bwagaliza Kabaka Waffe Muguno omulembe omutebi emirimu tukolera n'atulamula Atwagaliza Kabaka Waffe Muguno omulembe omutebi atwagaliza Omwebale tujaguze ekitiibwa kya nnyinimu Omwebale Okukuma obuwangwa n'ennono Omwebale tujaguze ekitiibwa kya nnyinimu Omwebale Okulwanyisa abatubbira ettaka Omwebale tujaguze ekitiibwa kya nnyinimu Omwebale Omwebale tujaguze ekitiibwa kya nnyinimu Omwebale